Jessica Naikesa atemera mu gy'obukulu 27 tumusanze Bugadu mu ggombolola y'e Busaane Kayunga ng'asobedde oluvannyuma lw'okuzaala abalongo kyokka nga talina ndabirira. Omukyalo ono aliko obulemu anti nga bw'omulaba yazaalibwa amagulu ge ga bikuggu kyokka bwe bagezaako okugalongoosa ne birema okukakkana nga gonna bagatemyeko. Azaalibwa nga ndi bweti abazungu ne bajja ewaka ne bagamba mukadde wange nti omwana oyo tumutwale tumukole ki tumulongoose. Bagenda okuntwala okununguusa nga amagumba ag'omulimu gungi nga tegasobola kukola ki okwegulula. Ne bagamba muzeeyi nti omwana tumukole ki tumusaleko tumuwe ebigere plastic legs. Ng'oggyeko abalongo be yaakazaala omukyalo ono alina abaana abalala 2 kyokka eky'ennaku nabo yabazaala baliko obulemu. Nafuna olubuto lw'omwana asooka nenzaala nga nze ndowooza nti wa mwana ki mwajja kuba mulamu naye nali ndi awo era omwana akola ati anfaanana naye nkulako muzeeyi wange muba muzeeyi nzadde omwana nagaa nti naawe bw'oto wakola ki ewali naye nfuna kati olubuto olwokubiri nga mmanyi nti munnange tomanya nti oba kiri ekyasoose kyafunye ku ki wekyo nali ndi awo ate nga n'owokubiri naye era nga alinga ki omwana asoose. Engeri gy'awangaalamu n'abaana be yeewuunyisa anti omu ku bo okugenda ku ssomero waakusitula anti obulemu bwaliko bumusobozesa kutambula era nga nnyaabwe bwe yazaalibwa. Kati oli omukulu asoma naye waasomera waliwo akajondo naye engeri ey'okumusitula okumutwala okusoma kusitula busituzi aye lukajja tuuka ekiseera mu maaso ng'ate azitowa nnyo. Olw'okuba ng'ekuba omunaku teca omukyalo ono yafuna abazirakisa bamuwa amagulu agabadde gamuyambako okutambula kyokka essaawa eno gaakaddiwa kumpi nga tegalina kye gamuyamba. Okuba lwabimpa nga nsoma mu P6 ne we nnakoma mu nsiimi ya ffiri nga nkyalina naye obuzibu byafunamu nti byavaako buno obugere ati ogamba nti kutambula wannawali kigo. Mu kwogerako ne Mike Ssebaggala bba wa Jessica atubuulidde obulumi bw'ayitamu okulabirira abantu be anti nga tannaba kugenda ku gigi egy'okutunda ebyuma ebikadde oba scrap asooka kukola gy'awaka olw'embeera mukyala we gy'alimu. Weetaaga kusooka kukimbira amazzi kima amazzi sirina yadde akagaali situla masitule enku nsooka kutyaba nku ogenda okukola ekyoto kisumbuwa nsooka mukumira ku muliro mutereeza n'enva ewaka nga byonna mbikoze. Bwe balwadde okusitula basitule ofuna piki oluusi eri wala gaali sirina njeyo yazika bweyazisi. Agamba nti n'omulimu tegusobola kumusobozesa kugulira mukyala we magulu malala wamu n'obugaali obw'abaana abaliko obulemu. Ngula sukulaapu oyo taliiko kiseera wemalidde emirimu gino okutegeka amaka gange nga ngenda kirabika olw'essente bya bbeeyi buli agamba tebisoboka bya bbeeyi gezezaako binoonyaako naye tebisoboka bya bbeeyi. Ababiri bano bagamba nti embeera ebayinze era basinzidde wano okukubira buli ssekinnoomu omulanga okujja okubadduukirira babayambeko mu mbeera gye balimu. Abantu aba bonna nsaba ku buyambi bange nga we mundaba embeera gye ndimu n'abaana bange. Omuzirakisa yenna nfunirako yadde omuggo ebigere amagulu gafa. Omuzirakisa yenna nfunirako omulala nfunireko ebyokwebikka ebyokusulako mufaliso kati n'okuna ekirala ekisinga okunteeka ddala mu kweraliikirira okusomesa abaana bano. Bw'otunuulira abafumbo bano n'abaana baabwe engeri gye bafaananamu kikusigira ekifaananyi buti embeera bwe basoomooza nga nabwe ekito singa buli omu abaako kaakwata obulamu bwabwe busobola okukyukira ddala.